Abakulembeze baffe abalonde ku mitendera egy'enjawulo, tewali kifo kwe mwesimba nga mwakyesimbyako kinyumo. Buli kifo kwe mwesimba twali tukyagala era nga bwe tukiwangula tulina okulayira. Senga gwali gutyo nti twali tulina ekifo kye twetaaga kimu specific, mwenna mwaliyesimbye ku kifo ekyo. Naye ensonga lwaki twateega buli sayidi ebifo eby'enjawulo nti buli kifo twali tukyagala, in case wali tuteegeddwa tusobola okuyitira wano. Nabagamba nti guno gulinganga mupiira. Bw'oteegera Ronaldo mu nnamba 7, omupiira gusobola okuyita mu nnamba 11 kubanga ekigendererwa mu byonna ebeera ggoolo. Eggoolo teyita mu nnamba emu. Eggoolo tebafaayo enywedde etya, naye ekikulu enywedde. Kakati ennambaazi zibeera 11 mu kisaawe. Tetuyinza fokasinga ku nnamba emu yokka nti omuzannyi wa nnamba gundi kasita bamutema omupiira guba guwedde. Nedda, tusobola okukola enkwe endala nga tukozesa ennamba ki endala. Otherwise senga gwali gutyo mwenna mwaliesimbyewo ku bwa pulezidenti, naye obwa pulezidenti buliikirizibwa ebifo ebirala eby'enjawulo kubanga obwa pulezidenti nnyanja. Ebifo ebirala eby'enjawulo z'ensulo eziriikiriza obwa pulezidenti. Abaaye, ennyanja enaaliikirizibwa etya ng'ate mukkirizza ensulo baziyiwemu ebitaka? Katwegereze ku balima. Omulima bw'ogenda okulima omuceere gwo, olunaku lw'ogenda okukungula tofaayo ku nnyonyi ziridde gwenkana ki ebbanga ly'omaze ng'ogulinda okukula. Kubanga bw'ogamba nti aa nze nnyiize nnyo n'ekyaye ennyonyi ziridde omuceere gwange, nali nsuubira ttani 5 naye mulimu ttani 1, ennyonyi ebeera eseka. Ogamba nti sijja kukungula olw'okuba nga mulimu ttani 1 endala ennyonyi zigulidde, kitegeeza ogiwadde ne bonasi ki? Ogiwadde ne bonasi endala. So tetugenda kukkiriza bifo byaffe byonna bye twalafuubanira, bye twasimbako abantu nga n'ekigendererwa kubiwangula, ate ku ssaawa esembayo tugambe ababaka baffe temulayira, bammeeya temulayira, bakansala temulayira, ffe twagala bwa pulezidenti bwokka. Kibeereza tuba twalimira nnyonyi era tuba twalafuubanira bwereere. Era ensulo eziyiwa mu nnyanja ate gye tulafuubanira tuba ffe ffennyini ffe tuzeeyiiriddemu amaki amazzi. So bannayuganda bannange, abakulembeze baffe abalonde mu bifo ebyenjawulo aba National Unity Platform, si mwenna nti mwalina kubeera ba pulezidenti. Waliwo ensonga lwaki buli omu yeekwata ennamba gy'agenda okuzannya, naye at the end of the day ffenna ggoolo buki, ffenna ggoolo buyinza. Kitegeeza gwe yajjayo obuwanguzi wonna w'obujje bujjuze, butuukirize. Toyinza kutuuka ku ggoolo n'oga sigenda kuteeba Ronaldo taliimu, sigenda kuteeba Messi taliimu. Ne Messi gy'abeera ali ku katebe ayagala kimu, ggoolo yo, kubanga ggoolo yo etegeeza ggoolo ye. Obuwanguzi bwaffe, obuwanguzi bwa ggoolo yo butegeeza buwanguzi bwe, kubanga naye munnaki, munnattiimu. Mu kaseera kano abakulembeze baffe abalonde, katugambe tuli ku miggo, okugulu kwaffe kwekanzeemu. Okugulu kwaffe yaani? Ye His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ali, naye emiggo gye girina okuwanirira okugulu okusobola okuddamu okutambula. Kirabika tokategedde. Ŋŋambye nti ggoolo yaffe yali buyinza bunene nga kwe kugulu, naye okugulu kwaffe wakati mu kwekangamu kuyina kusinziirira ku ky'okuddamu okusimba miggo. Wali obaddeko n'omuntu ng'agudde ekkabenje? Omuntu agudde ekkabenje addamu kusimbira ku ki? Ku magulu ge oba ku miggo? Addamu kusimbira ku miggo. Kakati ffe tuli ba mukisa nti tulina emiggo yemmwe, mmwe mwe tulina essuubi okugumya okugulu kwaffe okuddamu okusimba. Era bwe kunaddamu okusimba tujja kuddamu okutuuka ku biruubirirwa byaffe. Otherwise toyinza kuddira muntu gwe baatemyeko amagulu abiri nga talina ssuubi liddamu kutambula, ate akudiscouraging gwe yeekanzeemu obwekanzi okugulu asobola okukusimba ng'okozesa emiggo mpolampola osobole okuddamu okukugumya kutambule. Ti aa, wamma totambula, twanyiize nnyo akabenje kakanga kati okugulu kwo waalitambulidde ku miggo, waalitambulidde mu kagaali, ffe twali twagala magulu, twali tetwagala miggo. Naye nga ye takyalina magulu, akabenje kamukutuddeko amagulu ameka? Abiri. Ate adiscouraginga ggwe ow'emiggo, so nga emiggo gisobola okukwatirira amagulu ne gaddamu okuguma. Era y'ensonga lwaki gyegiri mu malwaliro, y'ensonga lwaki gyegiri mu malwaliro eri abo abeekanze amagulu. Lwaki olaga obunafu bw'emiggo? Lwaki ondaga nti emiggo tegirina mugaso eri nze abeera agudde ekkabenje? Lwaki? So ebifo bino miggo, businziiriro, kuddamu kusituka, kugumya amagulu gaffe, kuddamu kutambula. So temuwuliriza bigambo by'abatamanya ŋŋamba ababagamba nti temulayira. Mulayire. Omukulembeze wammwe ayogera ki? Abalonzi bammwe boogera ki? Njagala owulirize nga abantu babiri, obukulembeze bwo n'abalonzi bo, bo boogera ki? Kakati ono ali mu kukugamba nti tolayira, mubuuze, oyogeredde mu kiti ki? Oyogeredde mu kiti ki ng'omulonzi wange, ng'omukulembeze wange? Nkugambye nti ennyonyi bw'ogirekera omuceere olw'okuba yagubba wakati nga gukula, oba ogiwadde enseko. Ffe tetuyinza kuwa Museveni nseko ti mugenda mumuwa legitimacy. Bwe mulayira mugenda mumuwa legitimacy. Asobola okugyewa by all ways, by all means asobola okugyewa, kubanga ne Mawu wa DP gyali, aba UPC gyebali, so legitimacy asobola okugyewa. Ffe kino tetuli mu kumuwa kye bayita legitimacy, nedda. Tuli mu kusemberera kyaffe nakufuna businziiriro kutwala kyaffe. Mbategeeza abakulembeze baffe abalonde, naddala mmwe ababaka, mwe baminisita, mwe mulayire, ebisigadde mubirekere Kyagulanyi, mubirekere obukulembeze bwammwe. Mwe mugende mulayire, ebisigadde mubirekere obukulembeze bwammwe. Bino bye bagamba nti bali mu muwa legitimacy, mugenda kuwulira legitimacy bweyokya Museveni, era mugenda kuwulira legitimacy bwebonyabonya Museveni. Muve ku abo abaana. Temulayira, temukola ki, temukola ki, nedda. Sooka obabuuza, oli mwana wa kika kyawa gwateesa ku byewaffe eby'omu nnyumba? Oli mwana wa kika kyawa? Olulimi lwo nga mpulira lufaanana olw'ewa neyiba. Omanyi Omuganda agamba omweyogereze takusuuza kayanziko. Njagala okubategeezaako mwenna, amaloboozi ago oluusi ge muwulira agavuma abakulembeze baffe ge maloboozi ge gamu agabadde nga gavuma abakulembeze baffe ebbanga lyonna. Essaawa eno gakugamba tolayira, oba njajja otaawola, oba njajja otaawola. Olowooza ffe tubadde nga basiru okukuuma abakulembeze abo? Mulowooza tubadde nga basiru okutandaaliriza abakulembeze abo okuva eri ebivumo byammwe? Tetubadde nga basiru, tubadde n'ensonga, kubanga ffe tumanyi omugaso gwabwe. Egyo miggo gyakusinziirirako kuba nyanda zaffe. Ate ebiseera ebisinga amakanda, amakanda, olaba n'ebibiina by'abayeekera birina amakanda. Lwaki ffe temwagala tubeere na makanda? Kale mmwe mulina kakodyo ki? Mwe mulina kakodyo ki? Kuba ffe twabagamba tugenda kuggyako omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ewatali kuyiwa musaayi. Tugenda kuggyako omumpembe Yoweri Kaguta Museveni ewatali kuyiwa musaayi. Ffe tuli bayeekera abali smart, abatagenda kuyiwa musaayi mu ggwanga. Abatagenda kuzza kyali Rwanda mu nsi yaffe. Kakati ggwe bw'ojja n'ogamba nti era temulayira, era ate ng'owulira oyagala Museveni agende era akusinya, olina kakodyo ki? Yes, chemotherapy tekola, era odiscouraginze omusawo okugikozesa ku mulwadde, naye agenda kufa. Olina kakodyo ki? Kubanga n'aboggolera kamunye ng'enonya akakoko aba wa mugaso, saagisse yekka. N'aboggolera kamunye ng'enonya akakoko abeera wa mugaso, saagisse yekka. N'ankubidde enduulu omubbi ng'azze okubba ku kyalo abeera wa mugaso. Y'ensonga lwaki oluusi kyetaagisa poliisi okukuba amasasi mu bbanga ekanga abaki abatuuze oba egumbulula abaki abatuuze. Omugaso gw'emmundu si kutta kyekyokka, oluusi omugaso gw'emmundu kuba gumbulula. Kakati tokkiririza mu kugumbulula, era tokkiririza mu kusinziira. Kikyokkiririzaamu ggwe, era olina kakodyo ki eri ekyalo? Abasinga bazannya mu mbeera yakaffenna tubifiirwe. Tetugenda kubifiirwa. Lino eggwanga lyaffe, si lyammwe. Omusaayi oguyiiseemu gw'abantu baffe, si gw'abantu bammwe. Tetugenda kubifiirwa. Eggwanga tugenda ddinunula, naye si mu ngeri ya bannaffe. Mbategeeza mmwe ababaka baffe, mwe baminisita, mbawe ekigambo kyange, era temugenda kutuula ku ludda lw'opposition mu paalamenti eddako. Mmwe babaka ba side ya gavumenti, mbawe ekigambo kyange. Bacouncillors, mugende mulayire. Chairman LC5, mugende mulayire. Bameeya, mugende mulayire. Buli we twateeka candidate, ekifo ekyo twali tukyagala. Toyinza kugamba nti mbadde n'emitwalo 50, esatu gigudde, ne gino ebiri kanjisuulire ddala. How? How? Ne gino esatu kanjisuulire ddala. Mugende mulayire. Ebifo ebyo businziiriro bwaffe, ebifo ebyo bikola existence yaffe, bikola appearance yaffe, ate era mwe tugenda ofubutuka. Galinganga amayumba, ezo nkambi, ebifo byammwe zenkambi mwe tugenda okubbulukukira okutuuka we twagala okugenda. Tetwagala kubeera nga abataliiwo. Akugamba tolayira oba avujja, abakugamba nti tolayira yafuna bakansalazi babiri, golowooza senga yafunayo yadde bataano ba MP teyalirayidde ye? Akuwa atya amagezi era akutegeerera atya? Mugende mulayire. Nkiddamu, temuwuliriza bigambo by'abantu. Bw'owulira eddoboozi, weebuze livaawa, mubaffe muba abali lya mukulembezeewo, lya mulonziwo. Gwe tosobola kuŋŋamba nti ofiisi ya Ssennyonyi terina mugaso. Gwakeera okuleekaanira ku intaneti, gwalina omugaso. Abasajja ne ku ssaawa eno mbu baagala kuyisa tteeka LOP alondebwa ababaka ba opposition bonna, so so oludda olusinze ba MPs abangi mu paalamenti bonna babitwale. Ebyo si bye twagala ffe. Mwami Lumu, liyise era lisimbeko ennyo essira. Ffe twagala ekintu eki buyinza. Ssennyonyi alina kubeera nampala wa gavumenti mu paalamenti, and as soon as possible kigenda kuba. Kakati gano gonna amaggwa ge mutega, musimanya opposition alonde, ago mugatega ba NRM, kubanga be opposition mu gavumenti ejja kyetugendamu. Ago muli mugatega ba NRM, era tetugenda kubalwanyisa, era temujja kuwulira ddoboozi lyaffe nga liba eŋŋanga. Eryo ekkubo lye mutezeemu amaggwa, ffe si lye tugenda okukola ki, ffe si lye tugenda okukwata. Otherwise abakulembeze baffe abalonde mwenna gye muli, mugende mulayire. Ebifo ebyo tubyetaaga. Temwabyesimbamu lwa kinyumo, mwabyesimbamu lwa nsonga. Ennyumba bwe baba bagizimba oba kampany bwe baba bagizimba, basookako omulyango gwa emergency door oba emergency exit door. Emergency exit door eno tebagiteekako nti lwakuba ffe tugenda okwekumira omuliro ku kizimbe ekyo, but in case. Era emergency exit door ebeeranga nnyonjo lubeerera, bwe gukwata muggulawo bugguzi nga mukola ki. Kakati eyo emergency exit door mugikuume bulungi, temugiteekako bisaaniiko, temugiremesanga kweggula otwagalidde okugiggula. Ya mugaso nnyo era efiibwako nnyo, wadde mugiraba nga etalina mugaso n'okusinga omulyango gw'emmaaso, kubanga emergency exit door. So nga n'azimba ennyumba asookako kabuyonjo, wadde nga simu agenda okusula. Kitegeeza ki? Buli ekyakolebwa nga kirina okuba ku nnyumba kya mugaso, ng'ekisenge bwe kiri oky'omugaso. Wakuba ggwe olowooza nti ennyumba etegeeza kisenge na ddiiro, wakati nga tubanja obuwanguzi bwaffe, oba wakati nga tweteekerateekera okufuna obuwanguzi bwaffe ku ntebe ennene ey'obwa pulezidenti, temwesuulirayo gwa nnaggamba kugamba nti tulinze kiri ekinene, kubanga ekyo ekinene ky'onoonya kirina okufunako kapito akikutuusaako oba transport akikutuusaako. Bagale ntakke n'abantu abalina companies ez'enjawulo, naye obeeteya bagale eriwa omanyi nekirumira mpulira kimu mugagga simanyi kampani ze. Kale ntakke teyatandika na bya bugagga byalina, yatandika na kapito muki mutono. Kabe Museveni yatandika n'emmundu 27, leero alina mmeka? Ezo zaatuuka okuga buli mmundu erina abasasi 120, leero alina mmeka? Yatandika n'27. Emmundu zaffe mmwe bifo byammwe, emmundu zaffe bifo byammwe, tugenda kuyitira mu bifo byammwe. Ababagamba temulayira balina kakodyo ki? Abavuma abakulembeze baffe balina kakodyo ki? Abawakanya okulayira kw'abakulembeze baffe balina kakodyo ki? Era mwagala kutujja mu existence. Nabagamba mmwe abavubuka abeeyita aba people power, people power eyo gye mukolera ebyammwe, gye mweyitira aba people power, mubikweka mu NUP. Mumala okubikolera mu people power namudduka NUP ng'ejja ebawa ambuleera. Ensonga lwaki temuli nga Jamiiru mukulu? So nga ate struggle terina timeline. Aa, okugjako ng'oŋŋamba nti wali wagiwa timeline, wekigaana wano nga tubivaamu nga twesuuyeyo ogwa naggamba n'ataafunye ejjo yakedde genda kukola leero. Struggle terina timeline. Ate era omukulembeze waffe temujja kumuleeta kumwetetegguzanga lwaki ababaka balina okulayira. Aa, omuba muwaayo bukodyo bwaffe bwe tugenda okukozesa okusuula omuki omulabe. So omukulembeze waffe mumuleke eyo kyatayogedde, manya nti alina emimwa, ogugwo si gwe munene ogulina n'okwogera ebibye. Yakalabika emirundi emeka wano mubadde muvuma abakulembeze be, ntulwana nammwe. Omujegga omu ow'ekitwe kya bofulo najja n'abagamba Lubongoya yamuwaddeyo akasente. Nzitowa mmeka gwe? Nze kale golooza nzitowa mmeka? Ndi wakuwaayo, yamuwaddeyo akasente. Era bwe mba wakulya kasente ndya kasente, oba sente ndi wakuwa sente oba ndi wakuwaayo kasente. Yamuwaddeyo akasente because bo beetunda bo mirengo. Buli lwakola ekyamagezi kiba kisasulira. Omukulembeze bwe yazze, Lubongoya naye yamuwaddeyo akasente. His Excellence Kyagulanyi bwe yazze ne yeebaza abakulembeze n'enkwasaganya yaabwe ey'ebintu, naye yamuwaddeyo akantu. Nobeera awo mu mutwe weetisse munene, naye ng'ate munda bwe tugupima teguzitowera yadde mu kkiro, guzitowera mu laatiri. Nga senga gwali gwa nte gwaligasizza nnyo muwalimu Abaasi azisala. Omutwe gufugwa magezi, omutwe tegufugwa kkiro. Omutwe gufugwa magezi, omutwe tegufugwa kkiro. Wabula ggwe oleese omutwe gwa kkiro oyagala okuguzannyisa ab'amagezi olw'ebiruubirirwa byo ebitono, olw'ebigendererwa byo ebitono. Mukyali bantu ba wansi mu kutegeera era mukyali bantu ba wansi okumanya kapito w'ebyobufuzi. Abamu kapito w'ebyobufuzi omanyi kimu kijambiya. Abamu kapito w'ebyobufuzi mumanyi kimu yeekolera aveewo. Mwe mujja mutuwabule ku ki ekyokukola, ki ekyokwogera. Mwe baani? Yes, nzikiriza obukulembeze bwa National Unity Platform bw'abantu ne temubawa nnyo ebbeetu eriyitiridde n'okuyingira mu nkola yammwe ey'emirimu. Ffe abantu bw'osalawo otuwulirize nnyo okonfyuzingibwa kubanga taata ewaka ayinza okuyita abaana leero tuli eki buli omu ng'alina ky'ayagala ng'ekisigalidde taata kusalawo ki kyakuliisa waka kwolwo oba maama kusalawo ki kyakuliisa waka kwolwo bw'ogendera ku choice z'abaana weesanga okoze obwoto mukaaga oba weekanga temulidde kubanga buli omu alina kyakola ki kyayagala. So abakulembeze baffe aba National Unity Platform, abantu mubawe pasenti kwe balina okuwabulira, si buli kimu nti kirina kuwabulwa bantu. How how ku ddiiru ki? Yes, tuli maanyi g'abantu naye si jjoogo ly'abantu. Oli yeetunuzengamu essimu avume abakulembeze baffe, avume obukulembeze bwaffe obw'ekibiina, abuzalawo abuŋoŋe mu ddiba ly'okwekweka mu tuli maanyi g'abantu. Ne nnyoko muntu, genda owabule oyo. Yes, kyalibadde okay, naye owabulira mu ddiba ki, mu mutima ki? Wasoose mu meeting ki ekiro nga tonnajja tuwabula? Okuwabula kwo kugatta oba kusuula? Okuleetedde mu mutima gugatta oba okuleetedde mu mutima gwabuluzaamu kintu? Tujjeeko olumba oyo oyo, si mmwe mwatuleeta era si mmwe mwatusomesa bye tukola. Abakulembeze baffe mugende mulayire mwenna abalonde abaawangula mu bifo eby'enjawulo. Temukkiriza bamuzibe kujerega mmwe be bayita ab'endali. Temukkiriza be batemyeko amagulu abiri okujerega mmwe abakutte emiggo nga musobola okuddamu okuggumiza amagulu gammwe. Bano baluuza baagala mubafaanane. Si ba mu mmwe wadde nga bafaanana ab'omu mmwe. Ate olaba batuma abantu bavume bannaddiini mu byambalo byammwe. Kidde ku mmwe. Kireza abo babawa butwa. Be batuma abavuma Kabaka mu byambalo byammwe babawa butwa. Be batuma abavuma bannaddiini mu byambalo byammwe nga munnabyabufuzi waawa eyavuma munnaddiini, eyawemula munnaddiini owaawa. Kakati abo ababatuma era babawa eby'okukola. Ani oyo akwana avuma? Kuba nababuuza gye buvuddeko, what is power for you? Power, it is collection of powers. Powers ze ziriwa? Cultural institution, institution z'eddiini ezo powers. Ate okwana ovuma Canterbury gyebadde ng'efuga Uganda ebbanga lyonna. Canterbury gyebadde ng'efuga Uganda ebbanga lyonna. Eyasoolobamu yali Idi Amin. Ne Lule kyamwetaagisa okufuuka Omukulisitaayo ave mu Busiraamu okufuga ku ki? Ku Uganda. Ggwe olowooza lwaki basinze vuma Abakulisitaayo? Bammwe baba bammwe abo. Olowooza lwaki basinze vuma Abakulisitaayo? Abo bammwe. Mbategeeza era mbagamba, amaloboozi ago ge muwulira ga nsangi nsangi nsangi, mwana wange tonnamera bbeere, k'olimera ebbeere nze ndigenda naawe, si ga bazadde bammwe. G'abaagala kubalya, g'abataagala baagala mubeewo era mufune businziiro kutwala kintu kyammwe. Abaali baagala okukozesa ekyammwe okufuna ekyabwe. Akuba munnange, ffe tulabira wala era tubatunuulira bbanga lyonna nga beefuula abagezi. Baba.